tojeja. Okay. Kulika yu mkumula koko. Bukedde TV kutuli. Program Tukyogereko. Tugera kunsonga za maka. Nsonga za mkwano. Tugera kumulamu gama. Tichichi echiruisa. Abachisajja. Yebweru. Nibakomawo. Nga bugenze. Studio tulina abagenyi babiri mwemu habuzi ne mukyala Allen Kakoza ngono muyimbi atera zanya film z'ekinna Uganda. Mwemu habuzi obadde ogamba nti watugambye ebirwisa abasajja ebweru. Abakyala bakyafu, abakyala bayomba oluusi, n'ogamba ekirala nti olumba beena mu mirimu nga bakola. Naye njagala tutunuulire. Teriyo abaami ababeera just out oba wabweru. Ngalindiriza bulindiriza budde kugenda ngatakola mu butuvu ngatakola ngwa yanyusedda naye era wakana tukasawa 5 ezekiro anti ekimuletedde okutuka 5 eri waka taina kyasubirayo okusubira kutya mbadde makaga ababi okusubira waka omanye ekibeza abantu mbufumbo kunyumyamu na kuwanga na birozo na kusiyaringa ko kakati gwali na eri tabayinza kunyumyamu oyizo kutuka waka ngo mchala Goyaga rudeeka. No musanga ngali bize kubana be. Nawe bana bo. Abamwe. Abamwe. Ebirozo byonna omanyi omwana asoka waka. Abantu bera bira. Omwana asoka waka ye mwami gwolina. Omwana omwami omwana wa asoka waka mukyara ugwayina. Ngatona bakumanya tabalabo natibali oba bana badde batabalide osoka kumanya oyogolina yalide. Ye mwana wa bado osoka kubebi asembe. Kubanga gomara kurabirira ono nabali bajja kulya. Bana abato bali naye andika mwe mwabuzo ntabula kakati kitufu kale ye baby ne taliwo ziri mukaga tanadda kati nabali siba wa mere omwana ninde ye omwa abana bali bomara bawe mere omanye mere yo emere yo mwami kama kantu katini nyo katini nyo katia omwami akantu ko impression jo muwadde akuta na mangu Vau. Hii, kubanga gwe, wamusoke demuno, kati chirabe chivawa. Chisinika, no, chisinika na manyo wano, kati asinika, uresika unga na akaria. Hati ya kabuzi. Haa, ya bada agenda kari ya nye, asoka nani kandi, ansinisa ya afumika na amkubesu wani na naka unga kayo. Chiba chiteke izanti, gwe bobato ina kawo, kawo kafuruma mugwe, na kafuruma muono, omanyi choya gara bakuwe nunu chaya gara. Mubufumba abantu babiri bonabe banonya byenkanankana teri ya ina tera ina kinene inze ekinari sirina gogwa goro sirina situ nawo twali to ina nganze kirina ntibire eki baleta awamu kati eki mubwe kigoro bege to inza kudamu kumfuna mu cyange bote bo gambi ale wache njagalo onyonyora abami bano omusajja ono yagala akomewa wakamangu umwagazaki Wetegekwa omwetegekedde era oba wetegesotya okumulisivingo yagalide 12 bichi byoyino okukola anyway byendina okukola ngo omukyala namwami wange nga akomyewo ekisookera ddala baba baagala okunaabako tegeka ku mazzi omwami anaabeko abami baffe baagala nnyokkeya omanyi beeyita bino simayambu ngono omwami bwagambye ba first born ba baby baagala nnyo okubeera baby baagala nnyo okubafaako so kati omukyalo oyina okugezaako okufa kumwami wo sala ku njala ez'ebigere ezize tusale ku njala zino ez'engalo mumwe ku kyenyi wadde newankubadde bagenda mu masaaluuni mugambe wano tukwakoze ki tewateredde ha gw'osinga wa saaluuni okutereeza ekyenyi obadde ki kabaka keya kali uh-huh. Muwe kuchokunywa olusi kale bakomawo bagala nnyo buno buchayi obole gulo muwe kachayi okalungo otya ere ikole ya buli jawa bagala ka coffee wali wabagala kati kati icho chayagala chokolachi cho mulungiro bakatunda oba obumpachi mpacho obole gulo kagamba keye iyo bwetyo wali one keye ya chike kirala nga bachala je bayino okuteeka mu kirungu je bayino okuteeka mtomanya munango so kupanga omukulisiza yo mumbereza alendi kakati we muhauzi kitufu muine nsonga za mizoro isebweru na ye omusajja galoga omusajja atula ku Bukedde TV oyadda kusaa mukaga musavu munana muenda 10 ne bamugulira biki byasubwa awaka omwami gulwadde yuleti asubwa kulaba omukyala we bintu byakola nga ali waka biti abami bangi tebamanyi bami bakyala ba byebakola bitya naye gwo omwami atulaba Bwiziwe la samu samu dayeko la vi.
Eze misana. Mbu babeda kubuza nnyo abachara. Oyinzo konko na kurujin chukutwenda esawa edachikabiri. Ngali. Ngatabade nao. Ngatabade nao. Kati, omanyi, abantu amaka, bo bagara banga, obaba gaita ngo, ngabanga ebijanjaro. Biba simba. Ntibidi hao. Ibanga na simba kartusi wange wali. Akura. Amaka. Oteko kubanga ogagabirira sina mere na bigambo. Okay. Nti gweddayo wakola be olebi akola ojagenda kwesanga nga nobuliri sibwale bwomulisemu naye anti bodda ku mukago musanga yebase anti nga yabwazi kyetuba tugamba anti obufumbo lero bwabanga obadoddayo nga sawa mukaga gweddenga bucyalo labe ekibeere wo ayinza nokugamba nti sebo kati obadde kingo okunyonga bucyalo kiki nga ina plani jaraga ogude mu plani ze yakumanyira ku 5 yakumanyira 5 yamanta waite na kubiri najja katate omaze wo wika kuza nti wai cheche to chakola kati ngagobawo numbuza orabe chuze chakubuza to chakola kati amanyo ino mulimo kubanga mwenda ino mulimakera nakola ne yakubuza wai to chakola kati omuntu kwagenda kubuza nga to chakola kitegeza nti enjogereza nga to chakola ki techaliwo bulungi Ochidaba. Anti wamanyiza tobawo. Anti eki bwembasi beerawo oteeko kumanya omuntu oteeko kumanya muno goli naye. Oba muyombi nomanya nti sawa zino katikenzira iyo tana agenda kuyomba katika ntuke nga bucyara. Atagenda kuyomba ziddakawo. Wanayombera nga watuse. Waruwa abamwa abamunga nga katengugama nti nyino mucyara muyombi nenga katonde yakuwoyo. Ntojja kucyusa. Ntamu kuwesa. Aina bingi byakutasiza mu kuyomba. Gwengo musajja. Kubanga okimanyi nti they lose ne bwenzi nga sina kawu. Anzise n'okagula. Okiraba tagenda nakukuta no suga ntagenda kukuta. Naye naye yamanya nti bw'otamala kayana mutaleeta kawu. Omanyi bufumbo madamu Nakate si buli akayana nti gwe mukyala kunoba. Oba omwami kuva mu maka. Mu maka omulimu ebibeeramu ebiga nti gundi obadde ogenda kuva ku mulamwa. Nakuteeka mulayi. Kubanga namanta okenzeyo nga ziweze saawa 3. Sigera ko sija komba kwa muta na kwa muta mukamba katika nzirio nga bucyari mu bufumo mweta ga mbu surprise okay surprise nkuru nyo mu bufumo barwe mu havuzi twagenze ko mulefa Bukedde TV mu bitundu ebyenja olu omulamagura tugwatwalayo era baina endoza zaabwe zibatu wadde tusoke tuzitunulire tuke tugende maso abamu bawagizi ba mipira abaina kirabu oluse emitala wa mayanja ezizanya amatumbi budde Mukubanti jibaza nyama tumbi budde, tuwesa nganti mpire jojita nika kusawa satu obanya, kumkume rojigwa kusawa nga mukaga. Itso kaba ya kuchawa, omuchara aliwaka, uluso veneisa, hubanga tacha kwa galanga. Inayo mulala jawanga lila jaulianga jaumulize vilo ozo. Echo wakubili, abamu mboba looza, ntwebada waka, buba kubanti bagenda bako ze sobe emirimu, aba bagenda basaba kino na kiri, kyeyongera koko ku nfulumya yaabwe, oba ku nsaasaanya yaabwe. So abamu balooza nti okuddayo ekiro basanga oba oluusi omukyala akooye. Omuntu omulala ayinza okulwa ku mulimu ng'ensobi yavudde waka, yagenze okuva ewaka nga bakyankalanye n'omukyala. Kati aba yeeraliikirira ate okuddayo babeere nga batuukira mu mbeera y'emu ey'okubeera nga baddamu batandikira mu bukyankano bwe baabaddemu ku mashawe yaviiriddeyo kati kino kimuleetera okkeerewa ku mulimu oluusi ayinza obutakeerewa ku mulimu n'akeerewa mu kkubo n'akyalako mu mikwano gye n'ajja nga yeebuzaabuza bw'atyo asobole okutuuka ewaka mu mukyala akooye kubanga naye kennyini akooye bw'aba nga asitula olutalo abeere nga yeebakirawo ebigambo ebisinga batajja kubiwulira omukyala abeere nga muleka waatu ate niwabeerawo n'asigalayo nga ye asigaddeyo mu nsobi bwenzi bamba asigalayo nga ayina abakyala be abalala ebbali n'abeera ng'ebiseera bimutwalira abitwala ng'aliko aba abakyala abamu bagula abamalaaya balina abasajja emize gyabwe sigadde enkyali Shakiki Shaibu Kigozi okuva ku budde Memorial School Director of Studies. Abasajja batambula nnyo nze okuba ayinayo eshaidi dishi ye n'aweetako eyo y'ensonga eyinza omulwisaayo okudda ewaka kuba oluusi kale gana sente zimubuze ebiseera ebisinga
fetubeera mukola naye omukazi tayinza kutwala nti oba obadde mukola buli saawa oba mu byabwenzi kati osobola okufuna kati ngafuosobola okufuna kadiirwawo nga ng'oli agamba tuyina akadiiru ketugendamu nga abange eyo ggomba n'agamba tuyina ne tukamaliza kiro budde waka nonyera omukazi a tuyina akadiiru ketubaddemu naye tukereyemu okudda era takkiriza byonna byonna babigatta n'agamba ogwo obadde mu bwenzi era waŋŋambye wagenze n'omukazi kitulwisaayo oluusi giba mirimu gino naddala emirimu nti emirimu nga bw'ogiraba emirimu gy'essomero oluusi giyinza okwetaaga nti olina okubeerawo okusinga ku ssaawa z'obaawo kati tugenda mu ssaawa za kusupavayizinga bibuuzo oluusi bayinza okukuteeka ku dyuti ng'olina okusupavayizinga olina okuvaawo leeti kati otambudde nze mbeera Kampala ogenze ku kkubo emmotoka oluusi ziganye kati ng'enkuba yatonye oyinza okwesanga ng'emmotoka ntono lwo siganye siyinza kwogerera bonna waliwo abo abamu abakola ki ababa mu birala nga kyayogera amannya ndi Kigozi Martin Luther musajja omusomesa omutendeke n'ekirala oli ababamu baba bamanyiira okubeera bokka nga kati yakufuna oli waka ebyowolabo byaggwawo wamufuukira mugugu kati ye abeerako eyo neyewummulira n'afuna gyali ekyeggulo nono mu biriiro nga talina nola gw'abeera naye n'amaliriza okulya emmere bulungi oba okunywa kabiya ke bulungi oba kasooda ke bulungi n'abeerako yekka kati agenda okudda waka nga mutuufu otulo tumuluma kugenda mu kinaabiro kunaaba kwebaka wamufuukira dda mugugu nabeerawo n'abo abamu abalwayo nga bo baakimanyiira bumanyiizi nti kandweyo ndabe omukyala kyanaakola siraba lwaki nzirayo waka nga bukyali nina kumanyiza mukyala wange nti nze nzira kiro nga naye talina nsonga omulabe waffe obalabi abo engeri ebintu bye boogedde ensonga zaabwe zebawadde lwaki abasajja badda kiro tulina abalabi waffe ku Facebook nabo batuwadde endowooza zaabwe Zaha Kani agambye nti abasajja babeera abasajja tekirikyuka awo baakomyewo nga bukyaffe abakyala tulina kwefuga na kumanya wa we tukoma Nabwira agambye nti abakyala abamu tebali entertaining mubowa abasajja ne babeera ebweru Namiro Rose abakyala abamu bayomba nnyo kyambadde naye ensonga zituzirabye Kennedy King Caribbean omusajja tabuzibwa gy'ava nti bamukulisaayo bukulisa si kumubuuza then Kazigo William musajja abeera musajja era asigala musajja Vincent Nsubuga omusajja kimuliisa ebweru abasinga ziba ssente ate omusajja babalina enkwatagana ne mukazi we kyetaagisa okunnyonnyola gy'ava Osman Zamba ebiseera ebisinga kiva ku butakwatagana ng'omusajja yeeralikira okuddayo amangu ng'omukazi amubakire kwe kumuvuma ndowooza Julius Ngaiya agambye nti omusajja bw'aba atuusa awaka omukazi amukuliseyo bulungi era ebyokumubuuza gy'ava bijje luvannyuma then Isiko Emmanuel agambye nti tulwayo okubanga abakyala baffe tebatufaako bulungi ndowooza muzibulidde njayatudde wa Allen gye twakomye ndowooza biki bye basubwa abasajja abaami baffe basubwa bingi ekisookera ddala basubwa omukwano gw'abaana baabwe omukwano gw'abaana abaana tebalaba ku daddy tebanyumya nnyo abaleka beebasa abasanga bebase yeah exactly kati basubwa omukwano gwa maama n'ogwa maama okay nagwo agusubwa lwate okomye waleeti tagufuna ebbanga eddala lyonna ata nagufuna ddi ogenza okomye waleeti omusanze yeebase kumakyokedde akuwadde chai ogenze kati ono ogufuna ddi mu weekend oluusi emisana lwasi ati na mu weekend tajja kuvaawo era ajja kuddaleeti agenzeeko mu mikwano gye agenzeeko wagunji agenzee kuzanya ku polo leero weekend kangenerabe omupiira naye nti yakufuna dda n'akumanyiira ate kati kiki kyatafuna obadde ki omukazi yenna tamanyirikwa omukazi kwega nkiyite kyemuli buli kaseera kibeera kitojera buli kaseera kibeera kitojera kakati njagala osubule n'abatulaba kale bannaye abatulaba bannange amanya nsigadde nti Allen Kakoza abakyala mwekuume abaami baffe balimu okukola ki okudda ekiro mwalimu waabu zinyala osubula abatulaba omanyi madamu Nakate ekisinga obukulu nti oluusi obwavu bukuze kinene nnyo naye ffe nga men's forum ekyo twakirabye mu byetuze nga tukola n'obwavu bukuze kinene nnyo okusagujula amaka bino byonna nti ntukola purojekiti egenda abasajja mwe banaagenda nkuyita okuganyirwa n'abakyala nga mbawa ssente nga tumuyigiriza ebyokukola ate tumuwe n'entandikwa ffe twagala kubawa ku simu yaffe 0758 26 782
Okay. Musambu tano biri, bibiri nkaga, musambu chana mubiri. Tukubile kwe guravu yi ya faa. Jize buja gomami wabadudu kukuteka vea. Umami tanova. Tage tanova. Umami tanova. Numucha reina kuduba. Okay. Tuyanza, tuyanza. Tujako mao. Wevali kwe la Bukedde TV. Umura natu guguli de, abami okuruwe weru, ebizuwe biri mutu bilabye. Numucha ara, oyuna na wakwefuga. Oyina byo yino okukola gwe ngo omukyalo okulaba nti muno omusikiriza okuba nti gyabeera yonna alowooza ku mawaka. Webali kubeera ku Bukedde TV, mubeere bulungi, mweraba.